Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Gwe muganda wange mwannyinaze alaba video eno olunaku olwaleero nkoze video eno ekituufu nga kiri nti nga ennaku enzijuddeko mpitirivu nga n'amaziga ganva mu maaso ky'oyinza okwebuuza ddala abasumba baffe betuvaayo ne tuwa ekitiibwa nga be batukulembera ne batulyowa emyoyo abandi badde bakuuma obufumbo bwaffe nga be batubuulirira nti amunywanyi amutabani wano osobezza kola bwoti kikaabya kikwasa ennaku okulaba nga bo be bajolonga bakyala baabwe olunaku olwajjo pastor bangi mukozesa ekigambo kya Haji Bugingo nenze kankozese kyekyalira kye yayita nti Pastor Bugingo yavuddeyo n'ajolonga mukyala we maama w'abaana be Teddy ku kituuti ye n'agamba nti talabanga ku sitaani afaanana nga Teddy n'agamba sitaani yajja mu kooti nga yenna atudde atunudde bw'ati naye mukama omusajja ono Bugingo yennyini yavaayo n'agenda mu maaso n'okubeera ng'ategeeza nti mukyala w'ono yagenda mu maaso n'okubeera ng'akulukuta for over 10 years nga tebakwasaganya nsonga z'abantu bakulu n'oswazaswaza mukyala wo mu bantu n'otakoma okwo ate era paka ne kaakano akyagenda mu maaso n'okubeera ng'amujolonga kakati we twogerera bino Pastor Kayanja Robert avuddeyo n'ayanukula Bugingo n'amugamba musajja mukulu weewummuzeeko tukooye ebintu byo oyinza okulowooza oba bino bye tulimu byakusaaga wabula ebintu by'amazima nzikiriza nkuwe vidiyo eno eya Bugingo ng'agamba nti talabanga ku sitaani alinga Teddy naluswa maama w'abaana be maama w'abaana bo nga lwaki ddala pastor n'obwombeefu obw'ekika ekyawaggulu nkusaba vidiyo eno gimpere like wamme etambulire ddala etuukereko oyo omulala eyandyetaaza ogenda maaso n'okubeera nga agifuna gwagenda mu maaso n'okubeera nga olaba kankuwe vidiyo olabe ku bintu Bugingo byagenda maaso munywanyi n'okubeera nga akola. Nze sitaani mulabyeko maaso ku maaso emirundi egiwera Katonda gwe mpulira obuwulizi Katonda mpadde instructions eziwera era n'enzigenderako ne bikola naye nsisinkanye sitaani maaso ku maaso emirundi egiwera nsobola okugamba namulaba ku nnaku lwe baatukuba amasasi ate nsobola okulaba ku nnaku lwe nali mu kooti ne Susan Makula nga balina otusiba emyaka 25 nga tetuna bwe tubbye ne ndaba sitaani ngaze mu kooti ng'atukubadde n'addayo nga bwe yazze saagenda mu kkomera. Somebody shout hallelujah! Ebuvanjuba ne bugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowe eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Ebigambo bya Bugingo mubiwulidde ekituufu kiri nti omusajja takyayinamu yadde respect eri mukyala we maama w'abaana bo n'otuuka okugamba n'entunuulira sitaani ng'atudde mu kooti nga ddayo aswadde ng'oli ku mukyala wo gwe mumaze naye emyaka egisoba mu 20 emyaka egigenda mu 3 eyakujja mu bwavu gwe wabeera naye ng'oyambala empale emu eyayozanga empale n'ajjamu kaddeeyo abaana ne beebikka nammwe ne mwebaka wansi ne mukyuka n'omutunuulira. Baganda bange Teddy we yayawukanira ne Bugingo nga Bugingo alina ebyapa by'amataka ebisukka mu 10 mwe muli plots kwe kuli amayumba n'ewalala gye batadde projects nga we twogerera kaakano buli kyabugagga kyonna Bugingo akikyusizza akiza mannya ge nga almost ku bintu 10 eby'abaana be badde nabyo nga basigazzaako 20%. Ono ye Bugingo. Pastor Kayanja agenze maaso n'okubeera nga mwanukula era awo maaso ko ngenda gena maaso n'okubeera nga nkuwa video ya Pastor Kayanja
olabe byayogedde wabula nzikiriza nsooke nkwe vidiyo eno olabe ate bano engeri gye bamuyisizaamu eggaali mu mbeera ate oba oliawo etasanyusa. Oluyimba luno lwayimbiddwa oba lwayiyiziddwa abaana ba Saviour Junior School lyesigenda kwogera wawe lisangibwa but for information okubeera nga bulutuusa obubaka eri mwami Bugingo nti omusumba asulawo amaka ge gw'omwesiga otya akubuulirire. Baganda bange nti kati tutuuse kussa ng'ekituufu n'endiga tetukyalina kyazigamba nga abasumba. Naye Mukama ekyamazima amatuufu owulira ennyiike ku mutima gwo. Bino nno bye bimu ku ebyo ebitini Pastor Bugingo oba mwami Bugingo by'azaakola nga byabyewussa. Ye muntu azze yenyigira mu by'obufuzi ebya wakati nga naawe omwewuunya. Vidiyo ya Pastor Kayanja eno gye ngenda okuplayingira ebuulirira ate ng'ekkakkanya. Era nga mwami Bugingo baagituddeko mu butuufu agenda kukkakana oba olya wakyusa embeera ze. Naye nkugambye ku kyenkuleetedde akadde kaneeno nkusaba tuulwa olabe. Nze Deni akutuusako ensonga. Ebuvanjuba n'ebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku nooti 771 44 53 ne nooti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. N'oziika omuntu gw'otoliddamu kulaba n'oga nti ekibiina kyonna nga naawe kwoli obaddeyo miliyoni emu Kyagulanyi Wakala. Alimba teri kinsanyusanga mukwano gwaffe oyo Bobi Wine. A few moments later. Eseyo miliyoni emu yenjagala okuba namwandu yetagisaako amere nga bikwasaganya mpolampola. Wano olwaleero njagala munkwate bulungi. Olunaku lumu navayo ne mbagamba nti oba oliawo okwogera ennyo si kwe kusinga, nti okwogera ennyo si kwe kuba n'amagezi, era okwogera ennyo si kwe kuyimiriza omuntu n'agamba nti akasajja koogera, akasajja kalina obwongo. Wabula okwogera nga by'oyogera obikakasa bye biraga reasoning y'omuntu ne bagamba omwana muto naye ayogera nga musajja mukulu. Ono ye Bugingo okuva lwe yatayagala Kyagulanyi yatandikirawo okumukuba from the word go. Yategeeza bulungi nti Kyagulanyi yagenda okuziika indo teyali Kyagulanyi, twali mu kuziika Baby Deo. Abaana ba Nuupu okuva Mubende ne basonda miliyoni emu gye baawaayo. Kyagulanyi yavayo okaakati Bugingo kwe kuvaayo n'ategeeza nti omuntu gw'oyagala oyinza otya okukwata miliyoni emu ey'ensimbi n'ogiwaayo. Akadde empaawo kaaga taamale mirundi ali mu nnyuwanyiwe nga tava ku Kananirandi nga taamale buli lutalo lwa Bugingo olujja ku intaneti yalweyimbamu. Bugingo obutaswala yakwata miliyoni emu ey'ensimbi gye yawa Nnamwandu. Kati omuntu bw'atyo avaayo n'ali ebigambo bye, omuntu bw'atyo avaayo n'alayira mu kkanisa ne bamugatta ne mukyala we n'avaayo n'ategeeza nti empeta kyuma buuma tekiina makulu, gwe wamma omwesiga otya ng'omukwasa mukyala wa Musumbe. Naye Mukama Katonda ensi yattu Uganda eraga luddawa? Bannanga abalokole omubiri gwa Kristo wo we gutuuse era tulaga wa abantu bakyalokoka.
ebuvanjuba ne bugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Omuyimbi omukyava yayimba n'agamba nti ebibuuzo bingi naye ansa ntono. Wammanzikiriza nkuwe akatambi kano weerabireko ku Pastor Robert Kayanja olabe ekituufu kiri nti abasumba be baliwa n'abakola lalaale be bali luddawa. Hey, Pastor Jessica, happy birthday. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday, dear Pastor. Happy birthday, dear Mommy. Happy birthday, dear Mommy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mommy. Ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omwenda gabeera mazaalibwa ga Madam Jessica Kayanja oba omusumba Jessica Kayanja ng'ono nno y'omu ku abo abali ku lusegere ennyo olwa Teddy. Naye lwaki nkuleetedde vidiyo eno njagadde ogende maaso n'okwekkaanya eri abantu abakuze ne bakaddiwa ne bakyala baabwe. Ekyamazima bw'otunuulira mukyala Kayanja oyinza olowooza muwala wa myaka 4 oba wa myaka 3. Toyinza kumuyisa era singa oba omusanze mukubo ng'atambuza bigere ensinga eyinza okulemerayo ng'olaba mukyalo ono amukuumye ayagadde mukyala we. Njagala nkupulengera vidiyo eno olabe obulamu bwabwe myaka 4 emabega bubadde butambula butya, babadde bafaanana batya. Ng'ekituufu kiri nti ng'enjogera ennaku zino bwe biri munansonyiwa bagamba nti ekituufu kiri nti embwa ekulyamu nnyaanya. Bw'otunuulira abantu bano iwa gye bavudde ng'olaba ebifaananyi ebyo nga bwe biri bwe ngenda maaso n'okwera nga mbikusengekera. Ebuvanjuba ne bugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Naye olw'ekisa kya Katonda abantu bano basobodde okwekuuma, basobodde okubeera awamu ne beekuumagana mu nsobi zonna zibaawo, naye babadde basaale nnyo mu kubeera ekyokulabirako eri obufumbo bwabwe. Ng'era ne mutabani waabwe omukulu amanyikiddwa nga Kayanja Junior naye yagenda mu maaso n'okubeera ng'omwaka ogwo oguwedde ayingira obufumbo, naye ng'ekyokulabirako ekisinga ye maama ye taata. Ebintu bineena abaana ba Bujingo abakazi abakulu basajja abakulu babitunuulira batya nga balaba taata yaweebula maama ku kituuti. Bujingo ono yennyini yavayo n'agamba sibeeranga na muntu bannange omukazi atamanyi yadde kamula katunda wabula Susan akamula akatunda, omukyala amanyi okukola juice. Wayita omwaka gumu n'afuna ekirabo kya Cafe Javas ekyokubeera ng'asinga kulya ku Cafe Javas gy'agula ebyokulya. Ne twebuuza gwe yawaana okufumba ensi yonna neewuniikirira era ekyamuleetera okugenda mu bwenzi musajja mukulu kyali kiki? Awo nno tuveewo. Musajja mukulu ono yennyini yavaayo n'ategeeza n'agamba
oli namudiwa omukazi yenna yali teyeefaako nga ne bw'omutunuulira ekituufu appetite ekubula. Naye omusajja lwaki oba tofa ku mukyala wo okutuuka ku ssa eryo? Bujingo yennyini yavaayo n'atutegeeza n'agamba omukyala ono ekyamazima amatuufu yalwala ekirwadde ekyali kimwetaagisa okwesabika kankikozese bwe ntyo okumala ebbanga eriwererako ddala. Wuliriza, okumala ebbanga nga lya myaka 10 ng'angula ebisabika buli lunaku. Banne natamwa Teddy, baganda bange, ddala omuntu gw'oyagala n'omuyisa bw'otyo? Lwaki temunzikiriza ne nkoma wano ne ŋŋamba nti banywanyi mubeere bulungi? Mbagaliza bye munjagaliza, wabula subscribing o sharing esigadde nzedde ni ku mukutu guno. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.